Abato bangambye bwajja mutwale. Naye nga tetwali teriyo ku ngeri ya mukeeka, tubeere tubeere wabweru. Wabweru. Because wabweru wayinza otukola obulungi okusinga mu. Nyabo. Okubaala. Mama yange. Oh, Abe. Okusiima nnyo. Thank you, thank you, Father. Asante Baba, asante. Katonda balo bakulembera nange. Banange, nange nshaka kwicara nabo. Okukola Tujje wano eno. Yeah. Sorry, bye. Swano. Wano wali okay? Ono video. Ono mama Bibi. Nze yandiggyeyo Bibi. Because aba ah, ye gatta ku story ate nga story tagiri. Ono bamugobyeyo, mumpe. Bakamuzaala oyo. Ojja kumaliriza bakuwe, naawe bakuweereza obuyambi. Maria, abaana be bano bana. Balwala bonna beesoma. Kati ekiro kisaako basuze bakaaba. Enviiri biri mikwano gye. Eh, ono kyo tumuluma. Balwadde. Nga bafaanagana. Era baluganda balina okufa balungu. Kati lwaki omunyonyola mwana mimi? Zabeti ne Mali. Balwala bwe batyo okukamba babakamba nobulanga mbukususeeko kyenakoze nenoyako kukyabanyamba abali abasibye bansituliddeko. Kati obeera weka? Nzekano, waliwo Esika kansemberere ddala wali anko sikusiize. No, kati kyojja okukola sound, tujja kukola gundi. Ki recording? Tujja kukola interview. Kale. So kati what we are doing is getting cutaways. Okay. Ekifo kyokulya keeki akugiremu kasukaali ewaabwe. Mama neyanziza mukwano. N'abaana leero bawezezza emyezi 10 leero. Era keeki. Yanziza mama wange, Katonda kumpeera omukisa lunaku otodde kalazeeko nawe omanye nti mubutuufu nayamba omukyalo oli. Nze wena sinaba okwetegereza. Sorry daddy, sorry, sorry. Amazaalibwa amalungi, happy birthday. Naye Katonda akikubalire, naye akusanyusa kukola obulungi. Amiina. Nange oba nsaba essaala ki akola obulungi obuteeganika mukwano, byonna ebiganye abijjewo oyisi mukwano, neyanziza kuteera omukisa. Tusabe Mukama ayambe. Ah, Mukama yaba abalera. Maama kwerekereza. Era muntu yeerekereza. Neyaziza omutima omulungi maama. Omulabye oyo Joshua. Joshua omumanyi odasikamu tenjiri. Amukuba mpi. Joshua akuba Joshua akuba didi empi. Nedda. Okuntambuliza nno ddala. Bangamba eddwaliro Namirembe mukulu. Wentera okubajjanjaba. ogenda ne booda. Ah, kati nedda waliwo neighbor waffe wali alina mmotoka. Akamotoka ya MTN kati babadde balina oba bagenda kukola ki. Nagamba ajjangu Abataliiwo. Anti abataliiwo era obasomba. Obasomba ofunayo abakuyambako nobasomba era ababoda abakumanyi abali bandabyewo agamba nkankuvuge Katonda yamanyi kyalimba. N'abasomba n'abateekayo n'akomawo bw'atyo era bw'ogira bw'oti obulinayo bw'omanyi nagamba naye oyo balina mmotoka kamunjogereko naye ndawula asobola okuyambako bw'atyo. Ensi bw'eti mpola mpola bw'entambula. Era beebale. Era kutuuka wano Aniza omwana waffe omutwalo. Nantunga mwe bannaaye bambeera Akaaba. mpola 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 bagenda mpola mpola ng'olunaku lwakiri. Bisembeza. Bebi ogenda muleeta. Ofumbira abaana kati balya. Sigenda kusaayo byange. Kama byakuŋŋaanye naawe obasunga abo abalala banyiiga na babalekawo. Era ekiro kyazze ekiro kyazze kati bwe kyazze era mubadde mbeganomamira Kisazangamu n'okisabira. kati ekibadde kibaleka naye katonda kugamba ngambe nti abaana batwale Nedda. Era kijja Tekikola. ekiro jjukira mbadde nze abaana bakaabye tebeebaze nteeka nengenda wanengamba naye Katonda takola nsobi okitegedde nengamba Katonda takola nsobi bw'aba yasobola kunzija wali ku kiro emwemu kati saawula alina ensonga Kati bazitowa kiro mmeka? Ne wano ajja kubasaba. Mbabatumye emyezi 12 kati bano bali mu 8 bano abasigadde lwakuba ono yeeyerera bulungi nga muwogo n'obuwa naye banywa kunga bwa muwogo bwe batyo. Amata mwagatadde. Mwagatadde amata. Lwaki ntindiza olugendo? Olwaleero birthday yange naye bulijjo ŋŋamba nti birthday yange ey'okumwaka guno nja kubaako abantu b'ennyamba. Nali waka ng'amaze n'okukola akapuroguramu kange nga bwe kanaatambula. Nengenda okuba nga ndi ku mawulire ku Bukedde nendaba amawulire nti omukyala ono n'abaana bano nti yazaala abaana bana bwe yazaala abaana bana omwami n'amuddukako. Omwana avuga boda boda n'amuddukako n'amulekawo n'abaana n'amuleka yekka. Nekinkwatako nnyo. Neŋŋamba ku bantu be mbadde ngenda okukyalira olunaku lwange olwa birthday omukyalo nteeka okumunoonya. Badde simanyi waabeera naye nenfuba nnyo okulaba nga nfuna contact nsobole okumutuukako. Nga banyaaka katono ke nnina naye alabirire abaana. Abaana balwadde weewaawo nze sisobola nga nze Betina naye mmanyi Mukama ajja kusaasira. Ajja kutema amakubo amalala ewabaayo abalala abasobola okuyamba bambi bajje bamuyambeko kubanga abaana balwadde alinawo ow'omutima oli alina ekituli ku mutima ate ono alina aniya n'abalala era n'essaawa zino bonna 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 bana balwadde. So nagambye kanzike mbalabe naye bwabaayo abalala basobola okuyambako bambi bamuyambe kubanga omukyala era ne wano wabeera si wuwe bamuyamba buyambi okubeerawo era n'essaawa yonna naye bayinza okumuddusa emisinde aveewo. So abasobola okuyamba bambi bayambe. Ensonga lwaki nazze olwaleero mbange kyankwatako nnyo, kubanga nange ndi mukyala, nkyanyinza okufumbirwa omwami nange nandekawo bwati, tomanya. Naye nkimanyi Mukama waali ajja kusaasira, abaana bajja kukula, kubanga ye nannyini byonna. Omusawo asinga ajja kubajjanjaba. Ebyo ensonga lwaki nazze. Mukyalo, owulira otya okubeera nga bamukyaliddeko? Ane nze ndi musanyufu. Buli bwakweramu essuubi nga mpulira mutuufu, essuubi limpeddemu nga Katonda yateekawo ekkubo weritali. Ane nze ndi musanyufu, munguddeko bugwi. Kyokka Mr. Nsubuga obwedda njogera naye tampulira kituufu, kwegamba kinsusseeko, kubanga amazima ga Katonda mugulu sitya mwentya Katonda. N'ekyokulya mu nyumba kibadde kiwedde, tekiriiyo mu ddwaliro. Naye nzaani bakugamba katubajjanjabe, tujja basaasira, mujja kusasula mpola mpola. Naye nga nzijjawo naye laba we mujjidde, anti ampadde akasente kati ngenda genda nsasule, ekyokulya nkifunye. Katonda akumpeera omukisa maama. Kitiibwa kiki? Webala okwerekereza. Naye nzaani olunaku olwo Katonda yebala okulabisa amawulire ago. Wandibadde ogamba naye kanteeke ku buyimba, kanteeke ku firimu, naye noteeka ku mawulire nondaba. Mukwano, neyanziza. Mukama. Akikubalire mukwano. Webale kumpa kamere, webale kumpa essuubi, mwebale namwe abamuberekeddeko nemuberekereza ebiseera byammwe. Katonda abampeera emikisa. Bannange, sina kyensobola kubawa, sina kyensobola kubawa ebyo bitaano, naye kujjako okubasabira obusabizi nga bwe mundaba embeera gyendi bwe nti bwembeera. Olumu mbeera nzekka, abakusaasidde ne bajja ne bakubeererawo mpola mpola, naye ndi musanyufu. Kyenyinza okusaba, osigale ng'oli mugumu. Beera mugumu. Nze maama, nze taata. Kubanga Mukama ye waali. Obeera mu nju nga tomanyi kiddako, Kituufu. naye natemeko. Kituufu. So toteribuka nosuula. Guma. Era essuubi we limpeeramu nga bw'ogambye, Katonda ateekawo ekkubo. Bwe bwerikuggwamu ng'ofukamira ng'omukowoola, omugamba temekkubo, biraba byonna. Nziza maama, amazaalibwa amalungi, akwongere n'emyaka emirala. Banaye muddanga ne mundabako. Amiina. Kubanga mwabampa essuubi nga nze seemalirira. Era ekigambo kyenjagala mpulire guma, abaana bajja kula, ebigambo ebyo byenjagala, njagala okuwulira. Naye aziza okupa ku kyokulya, ku mata g'abaana. Katonda abampeera emikisa. Mikwano, ndi kusanyufu. Abeereyo. Ate lwaki abafa? Omanyi otya sitakifa? So obulamu Owulira otya olwaleero ng'osanze muganda wo? Why? Nafaanana okunfaanana kuba akenya kange kalinga kansuula. Oli otya? Ndi bulungi mpozi gwe. Look at baby. Why twamuzadde wuno naye obulwadde butuli bubi, abaana balwadde beetaaga buyambi. Mwakijje ku kyokuba nga omwana naye mwamutuumye Jona? Why nange nsanze bisanze ate nsanze bigereke nti oba omusaayi gusika olw'okuba nti Jona nange nze Jona, ndaba nsanyukidde bulala nga bamumpadde. Olina emyaka emeka? Ani nze? Nkyali kito, myaka 19. 19 wazadde otya mwana munno? Why byokuzaala tebiriiko myaka, n'abapifo bazaala. N'abapifo bazaala. Omwana erinnya lye ddala yani ng'oggyeko okuba nti ye Jona? Ye Ssempejja. Biki by'omuteekateekedde? Oteeseteese biki by'ogenda okuwa omwana wo? Omwana tugenda kuba tubaleetera obuyambi obw'enjawulo nga okubasomesa, kuba kati ba bano bakula, sigamba nti bakula badda buto oba wansi, bakula beeyongera waggulu, balina okusoma endabi nibo byetegereza. Gwe nga munnamawulire, kiki ttaffaali ki ly'otadde ku baana abo? Ettaffaali wabula sirina kyamaanyi kye nnina, naye Ekisembayo. Enjiri ye tugenda gitambuza, abalina kye balina. Ozaala ddi owuwo okuze? Enjiri mugenda gitambuza? Enjiri ye tugenda gitambuza, Mama Fiina, Senga Kulannama, bali bonna abagaga b'omu kibuga baleete obuyambi obw'enjawulo tusobole okulaba nga abaana bano- Yita Maama Fiina kuba kati kamera etunuddemu ggwe. Maama Fiina yonna gy'oli, abaana bano beetaaga obuyambi bwo. N'omugagga Kaseke. N'omugagga.